omulungi andaba ogambo ti na Julie Constant bichimu kitambula bulungi muzikola haja bunya mshafi kulwanga ene fik media kutukutusizako ensonga zonna ezigena maso mugwanga nakula mukaga atogera ku nsonga ezibaddeyo mu wiki kuva ku baraza mpaka olw'omukaaga entulanga bikimu atukyogerako era nga bulijjo tutuula entusobola okubeera nga tuteesa ku nsonga ezimu oba endala naye nga saga obirenga weerabira nti programu zonna ez'enjawulo zifuna abeera ng'osubscribinga sharinga likinga ate buli kimu kibeere nga kikutambulira bulungi nnyonyonyo ddala olunaku lwa leero ndi n'abaami kubulako kansala naye nga ali mu kubajja naye kantandike n'omukulu beeka tubeera naye yogi atubuze ku musajja w'FDC musee mutya abatulaba ewiki ebadde mpanvu ntwala omukisa guno okuyozaayoza abatuuseeko abatuukiddwako ebirungi naabo benyininyini abafunyeemu obuze omubbyo mu wiiki eno wakati ne ku ntandika yaayo mwekwase mukama Amina. Tuyanze gerero tuyogede ku chamafuta. Okay. Ayinzo kubaga tanso kubanga gakka. Tunakulayo tinawo. Msajja winarim agenda kuwiranga tubuza kusibo ate simye kubana. Kirungi nnyo bananga abatulaba. Kasera kalungi nyaka wewo kalungi nnyo. So nange ndi musanyufu nnyo okubeeranga ndi omu ku bitugenda okwogerako pozi ndi kansala w'ekitundu kino ku NRM nga ndi kansala wa LC3 flag bearer wa NRM amanya mpozi tumwebaze Richard ndi musajja no wabyanjigiriza nnyo ndimbya amasomero era tutunuulidde nnyo okulaba nga tukwasaganya ensonga naddala omu oyo atulaba oyo eyeteekateeka okutwala abaana ku ssomero nga batuguddewo mu January. So kirungi nnyo nti tugenda kwongera okubaganya ebirowoozo. January banaggulawo. January tusuubira okugulawo kugenda kujja kubeerawo ekyo kyo tukakasiza ddala. Omanyi mu abasalawo. Mumanyi buli kintu kyonna kitandikira ku mutwe ku ntikko ne tubeera nti amagezi n'okulungamizibwa okulungi kukolebwa okusinziira ku kwoyo gwe twasalawo okubeera nga yakwatiridde Uganda yaffe okubeera nga buli kimu kitambula bulungi tusuubira nti abaana bagenda kudda mu masomero n'abatannagulwawo bonna bajja kugulwawo January. Okay. Naye nga titwawiddeyo olukiiko minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo lwe yayitiddeko ba member parliament ne ba ministers lwayise olowooza abaana banaddayo ensonga eyo yabaddewo olw'ensonga nti kyabadde kyetaagisa okutuula awantu awagazi okubeera nti kubanga bwetuna mu paliyamenti tulina ababaka bangi ate enfunda kyabadde kyetaagisa okutuula awantu awagazi era nze neebaza minisita waffe ow'ebyenjigiriza okubeera nti yatunudde wala n'alaba nti balina kusinkana kololo awagazi obulungi tukubaganye ensonga naye era tumwesiga kubanga bingi byatukoledde bingi byabaddewo ensonga zigusizza ezisinga obungi era mmanyi buli kimu kijja kutambula bulungi Amina teyanzege kansala wa NRM ku LC3 ensonga bwatu asobodde okubeera nga ate azirambika tugenda kubeera nga tutunuulira ku nsonga nyingi nnyo ddala olunaku olwaleero ebimu ku bibadde mu wiiki tugenda kubeera ntwogera ekyamazima court bwe bati basobodde okubeera nga honorable Alan Sewanyana owa Makindye West gattako ne honorable Muhammad Ssegirinya bwe batyo basobodde okubeera nga abasinika mu kooti enkulu ate batandika okubeera nga baba basobole okubeera nga ate mu Luganda bakiyita Sadu Goma nyo Luganda bawere ennemba n'omusango emisango egy'enjawulo bagasimbagane
nabalamuzi ebyalali yes kwali court jabadde mbadde tete ina chisubula kuteekawo kyonna tisala ote kola chi abula kuba kuumirawo kati ndoza biri bibadde mu kati tebicha abalibwa batanika fresh naye tukena kwera nga togera ku basawo basawo ne president Museveni batula emu ne bikanyizibwako basawo bakyaganya okubanga baddayo okujjanjaba abantu wamu n'abaana abagenda okuddayo ku ssomero obudde we bunaabanga butusobozesa naye nga tusobodde okubeera nga twegattibwako kansala wa NUP nsebo kansala nsaba ombulize kwakulaba abatulaba ku FHIQ media nate era nsanyuse nnyo okuddamu okubeera ku lutimbe luno gagadde amanya nze kwizeralo na ndi nga nze kansala wa Kazo Central Zone 2 agikikira ku Nansana division ye Nansana sebo neyanza nnyo mukisa guno atera okuddamu okunkyazaako era saba tutese bulungi amina teyanza nnyo teyanzeege kansala nkozi nga tonaba kuba ng'omugyako kamera yansoose n'atubuuliramu kiki ekiri mu NUP esaawa eno kibuzo kinene kubanga ekyamazima sisiri mwogezi wa kibiina naye woba otunuddemukko essanyu ndaba ttono ffe nga NUP tetulina ssanyu kubanga ekisooka twanyagibwako obuwanguzi bwaffe kyekisooka ekyokubiri n'embeera eggwanga laffe mwe litambulira eyongera okutunyisa era n'okwennyika emitima gyaffe kubanga tulabanga bannayuganda bali mu mbeera ey'obusibe oboolyawo yeetaaga okununulwa so nga abakulembeze naddala ab'NUP tetusobola kubeerawo nga tuli bamativu tuli basanyufu ensonga akyolaba nti buli mukulembeze owa NUP waali oboolyawo ali ku pressure y'amaanyi kubanga ekigenderwaffe kyetwalina nzije nzitwogera lunye wano nti ffe twali mu yakulonda ya bulijjo twalina mission gyetwali twagala okugusa era nga yakugjako Mwami Museveni mu bukulembeze buno Okay. Tetujja kutuula tetujja kupowa tetujja paka nga tutukkiriza ekigenderero ekyo ekyokumugyamu amina katulinde ffe wetuli amaaso ku lutimbe ngenda tonika ne kansala yennyini ku nsonga ya honorable Alan Sewanyana ne honorable Muhammad Ssegirinya kooti kati gwe wa NUP buno obudde gwatuwa ekifaananyi tusiigire ekifaananyi kiki ekigenda mu maaso kakati ekigenda mu maaso n'omwana omuto kakasa naawe ambuuzizza ekibuuzo okimanyi lwakuba nti toyagadde kukyogera engeri gy'olimuddeeta naye ekituufu kiri nti gavumenti ya Mwami Museveni eri mu kukola kye tuyita okuzibira amazima n'obwenkanya mu ggwanga mu kubanga tukimanyi bulungi nnyo nze naawe n'abatulaba abali eyo bonna nti Mwami Museveni bwe yeebaka bw'ati omwoyo gwe ne gwawukana n'omubiri gwe naye akimanyi nti honorable Sewanyana ne honorable Ssegirinya tebalina kakwate konna ku nsonga ya bijambiya naye nga te waliwo bebalumiriza bebalina mu kkooti abalumiriza abo ffe tetumanyi this is a state esobola okukola buli kimu kubanga tubirabyeko ebbanga ddene gavumenti ng'emanipulatinga n'obujulizi obusinga case in point kanko ekyokulabirako twalaba omukyala yali ayogerera amagye ne poliisi ebiseera biri emabega ng'agamba nti honorable Kyagulanyi yalina emmundu mu woteeri gye yali mu Pacific mu Arua abaffe emmundu ezo zaalagawo era zaali zaani omutuufupoliisi ezirinanga ekizibiti tetirina kizibiti kubanga singa omusango gwali bano bayi tebamugyako misango naye ekyamazima kiri nti nabo bakimanyi bulungi tewali they are just denying justice n'okugezaako okumalamu abakulembeze baffe ab'amaanyi kubanga kukomamu akafaananyi singa honorable Ssegirinya n'emirimu gyali akola mu constituency ali bweru kawempe north yandibadde ntya awo no kyovola abantu nze luli nakugamba tuli emabega abakulembeze badde balya mu balonzi olukwe naye ku luno ate abalonzi be kawempe bebalidde mu mubaka waabwe olukwe kubanga ne bamukwata abantu business as usual tewali kiriwo mubaka ali mukomera ali mukomera awo nno nga sinawakweyongerayo kikulaga ne system gye tutambuliramu ey'amateeka wano kubanga omuntu bw'abanga akoze omusango omutaddeko omusango ogwo ogwanaggomola lwaki judiciary system ya wano tekyusaamu n'oteeka omuntu mu kkooti eya wansi naye ng'okimanyi bulungi nnyo kkooti teri supposed kuwuliriza musango ng'ogwo lwaki omuntu omanyi nti ali kugwanaggomola situ ekimutwalireo mu highcourt
highcourt afusaba okweyimirirwa oba seji naye kakati omuntu ali mu kkomera naye era ekyo tekitewuunyisa ensonga lwaki ne mwami Museveni ayagala okugyawo bbeyiro ku misango egiri ki ebyo nabyongera okulaga gavumenti gye tuweererezaamu ne gavumenti bannayuganda gye balimu awo nno nze nkulaga nti naawe okimanyi na buli munnayuganda akimanyi wano tewakyaliwo demokrasi tewakyaliwo mateeka tuli mu busibe era nga buvunaanyizibwa bwaffe nze naawe n'oyo omuntu atulaba awo okumanya nti tulina kwejja mu busibe ffekka yes kansala mbadde nkubuuza nti olina assurance ki nti ababaka bano tebalina misango wakiri beerako ne kali akasatu ku kikumi kuba nti tewali nabo aiva maki olesa ekibuuzo kirungi tulabyeko ebbanga lino omanyi ebintu ebijja ebibaddenga nga biriko system ebbanga lino gavumenti eno yeekubiira nnyo enakyekubiira akati ngenda kukuwa ebyokula byo bingi nga tuvudde mu kawulu aka 2016 gavumenti yateekawo conspiracies tegeragana conspiracies omuntu ayagala okimunyonyola omuntu ayagala okimanya yateekawo engero ez'okulimbalimba nti abakongo oba abeekasese baagala kuwamba gavumenti they want to make what they call era republic aberwenzururu era netugamba egenda kunoonyereza ebbanga lyonna nenoonyereza actually before kunoonyereza nerumba omusinga netta abantu ate ne maana omusinga nemukwata wakinyesa ekyo nti olunaku lwejjo lwaweza omwaka actually olwaleero lweza omwaka bukyanga olubiri olwalulumba nese bwe twagala kumanya gavumenti yavaayo dine ripooti ereeta obukakafu bwonna kino kyaliwo ekiti tutegeragana gavumenti yemu nga twakava mu kalulu ako yakwata omubaka we nakawa maiko kaziguruka era nemuteekako olunwe nti ayina enkolagana n'abayekera ba ADF twagenda kuva mu kalulu nekaggwa na mukino ekisanja kino kyennyini omubaka kyebava bajja ne balowooza nti amazima tiyalina musango era baamuta nemusimbako omuntu netumusimbako omuntu unfortunately nemujja tumujja ne mu parliament naye ekyo kyongera okulaga nti neera naye yalangibwa bwemage yasibwa ebbanga ddene naye yalangibwa bwemage tutegeragana kakati embeera eyo bwerejja ng'ejjawo mu ggwanga ng'ejja mu ggwanga ate nga erina abantu bekwatako specifically tutegeragana kakati kirengera okulaga nti gavumenti yafuuka yakyekubiira kubanga situmanyi lwaki oba NUP na bebalina okutema ebijambiya musekendi asatu lwaki NUP n'abakulembeze baayo bebalina okutema ebijambiya bebateekateeka okwekalakaasa bebateeka bomu ebintu ngaebyo byonna byonna kakati awo olabira ddala nga gavumenti eri mu muzanyo wa jangu nkwekule yagala kumalamu babaka baffe maanyi naye kyamukisa mulungi nife tukimanyi tebalina kyebazza ate nabo bagumu kubanga owulira reports Honorable Ssegirinya z'agamba abantu abagenda omukyalira mwami Museveni ayagala nve wano nga nsayirinze naye endagaano sijja kuddamu muzoganya ebyo byayogera tujja mwebaza nnyo kansala lwakuba wagambye kukyabomu kati bafuna babirebu baswaba nga mukulu ono ayinza obutasigala naye niupyade tinanja okukwatibwako kaŋŋende ku musajja wa NRM abasajja okubasosa mu kkooti eya wansi ng'ate kimanyikiddwa nti ekyamazima omusango tebasobola kugwesamu eyo kkooti akiba kitegeeza ki oba mulina obakuumirayo kkooti ebintu bino byonna tukkirize tugaane bagamba waliwo olugero olugamba tosala gwa kawala nga tonawuliriza lwakalenzi mu mbeera yonna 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 kyetuba tulina okumanya bannayuganda abandaba era abampulira bwe tutunuulira ensonga z'ababaka abakwatibwa amazima gali nti tuleke ekitongole ekiramuzi kikole omulimu gwakyo
kubanga tutunulira embeera nti abantu abo abatuusibwako obulabe balina families abafa families obwenkanya kiba kikulu nnyo kati bwemba njogera ku kya muganda wange owa NUP ku lukwezera ekituufu kyo kiri nti nga NUP bwegamba nti amazima ga nti balina engeri gye gavumenti gye nzikiririzaamu era gye nkiikirira nga kansala nti erina engeri oba oliawo gyebanyigiriza ekyo kyo sikkiriziganya nakyo si kunyigiriza tugambe nti gavumenti egezaako okulaba ng'efuna obwenkanya wonna ababaka tubaagala nnyo tubakkiririzaamu kuba bakulembeze baayitamu abantu baabalonda erabanya ekya gavumenti okuba nti tenyigiriza aba NUP gavumenti ekyokuba nti tenyigiriza NUP ekyo nkiwakanya kikolukino oba oli kubona bokka babiri kubanga okunyigiriza kitegeeza ki osooka ne weebuuza nti okunyigiriza kitegeeza ki ekibuuzo ekyo n'osooka n'okyebuuza mukulu modulator bakulemesa okubeerako gy'olaga baabakunyigiriza oba batebakunyigiriza nze kyemmanyi era kyenzikiriza nti omuntu ayinza okuba alina gy'agenda oba oliawo nga tayise mateeka tugambe waliwo olukuŋŋaana olwagala okukubibwa naye nga tukkirize tugaane kuviira ddala nga tukyali bato buli andaba akkirizaganya wamu nange emigaso gya gavumenti kukuuma muntu n'ebintu bye kati tukkirize era tukkirize nti ebintu ebiba bikolebbwa bwe biba nga bikolebbwa mutima mulungi newankubadde biyinza okulabikanga ebinyigiriza sayidi emu okusinza ku ndowooza yaayo naye tukkirize tugaane gavumenti eba ekola primary waka yaayo okubeera nti bwe mba mukulu kwezera kansala waffe nina kyemutangidde mba nina vision eyo eraga nti kiyinza okuba kibadde kigenda kuleeta obuki obuzibu newankubadde nti kansala kwezira ajja kulaba nga ate amunyigiriza naye ate oluvannyuma ennyo era ajja kiraba n'agamba newankubadde embeera yali bwetyo naye abasajja kye baali bakola kyantaasa kyataasa famire yange kyataasa n'abantu bonna abanzikiririzaamu okuuma mba mu Honorable Ssegirinya ne Honorable Sewanyana mu kkooti gye bali n'emisango igwe nga wa NRM kuba oba NUP bagamba nti ekyamazima tebakkanya na misango gino basajja bali ku kituufu ku nsonga eyo era nga bwe nagambye abandaba tuleke amateeka gakole omulimu gwago kyemmanyi era kyenzikiriza bwe wabeerawo embeera ey'okuyugayuga tutunula maaso nti tuba tujja funa ate ekirungi okugeza embeera gye tubaddemu eya covid ng'embeera mbi nnyo n'abantu tebakyasobola kutambula abantu bali mu mayumba ate mu nsi yonna naye mu mbeera eyo yonna twajjamu essuubi nti kati vaccines weeziri kati n'ebikyasibiddwa mukama nga atukulembedde bulungi buli kimu kijja kugguka so kati mu mbeera eno yonna eriwo nze mbadde saagala kibiina muganda wange kyakkiririzaamu oba n'abalala nze mbadde ngamba ngowa NRM ekintu kino is just a matter of time bwe banaabanga babalanga bwemage ekituufu kyo kiri nti lipooti ejja kuvaayo era nga lipooti wezigenze nga zivaayo ku bintu byensuubira nti zigenze zivaayo nga ku buli bw'enguzi nga ku kibba ttaka lipooti nyingi ezivuddeyo era zikyavaayo
Okay, what is the city of information on Katonia? Kakati Muzungu, a junior mommy in Somessa, a trained in Somessa. Olochavaita, Olochavo guarantee justice delayed. Is always justice denied. Kakati, Chichirich and Adan Senacho. To look one to my seven Yamaninti, a sour yona. Abantu abali ku ludda oluvuganya ajja kuyita mu mbeera ey'okukwatakwatakwata bw'ati abakube mu kkomera akosa amateeka agamanafu ga twistinga bw'ati n'ebitongole byonna kubanga njala okkiriza era ogaane ebitongole byonna byona ebikola ku mbeera y'amateeka muno mu ggwanga byakyuka kakati bikolera mu M7 okusinga okukolera bannayuganda okanya nakyo tegera mukama wange katono nyo malirize kakati omukulu ategeere n'okuteeka omuntu mu kkomera nga tosoose kunoonyereza lwaki sooka onoonyereze okuŋŋaanya obujulizi bwo oteeka omuntu mu kkomera olunaku olwo enkyo omuteeke mu kkooti ate mu kkooti eyo erina okuwulira omusango gwavunaanibwa nekitegeeza olwokuteeka omuntu mu kkooti ate mu kkomera ate n'ogamba nti nkyanoonyereza obonaabona bukulaga sisitimu enfu gye tutambulira mu ggwanga mu Katora nyo modulator ku nsonga eyo Umbe n'ensonga eyo tukirize tugane famire ezo za ze Masaka zafiirwa abantu baazo era balina ennyiike ku mutima kati we wabanga abantu baavaayo kuba obujulizi bwo bwavaayo abalumiriza kiri ku record kye tulina okukola ekintu kimu tuba tetwagala ate kati abaga kugenda maaso nti ate famire ziri olw'okuba abajulizi baavaayo ne bajulira nti abantu ababaka bano oba abantu bano balina obulabe bwe bateekawo ate tetwagala ate kusigala nga tutambulira mu mbeera eyo katukwasa abantu bano ekitongole ekiramuzi kye twesiga era kye tukkiririzaamu masiga gali asatu katwesiga essiga eddamuzi likole omulimu gwalyo era mu bbanga eritali lyawala era mu luzungu bagamba the result is light at the end of the tunnel nti newankubadde yes justice delayed is justice denied but at the end of the day enkomerero tujja funa ekituufu era buli omu ajja genda mu ki mu mativu Amina, atoyanza nyo teyanza egea program tuchali tuchagenda maso. Musikilize ngene umwami Bacon. Nsonga zineno doza ya vera wakati. Sila bao, sila bao. Kujia konti. Amazima. Amazima. Sewanya nanti yago. Amazima. Amazima watu fuga. Gogalabika. Kuba. Chitufu chiri nti. Awasajja ba. NUP banasodde okufuna ku birowoozo byabwe nga bakyalina mu kkomera kuba omu agaba ba obusajja balinga abakasa nti nno bwe bali mu ttemu wakati e Masaka obusajja bukaaba amasira sajja alaajana omulala alina ebirwadde byokuvya ddala mabega niyo yagendera mu kalulu namulwadde mu Ebya Ssegirinya naye ate bba baabwe bagezaako bba kuba amasasi babadusa malwaliro watu yana ku boda boda zangu ya bagiza ko ko kuba masasi baba angu yana twala mu dwaliro statement sijitegete kakati mucho abere state agamin tu ebako wakatumba masasi obujja ndee bokomera fina tukiriziganya siwe umuna buno obwa malwaliro amanene international hospital je batwala abanene babwe kisegete kyo mukiso mulungi omuntu oba abantu abadde basibiddwa emiguwa manyira kusiba emiguwa ne bakuba kibooko toyina weetaasiza so ngate bakusumule bati osobola okukwata omugwe gubadde guva eno nawe gubadde guva eno naye oba oliawo naye nokwata kibooko nokola otya kamusaogereza mu kkooti atusuubire nti wajja vaayo ki amazima amatuufu kyemajaga okugamba moderator n'abatulaba bonna eyo nti President Museveni oluvannyuma lwa kalulu okuggwa twakiraba nti mu Buganda ekibiina kya NRM ababaka bakendeera ddala era opposition neetekinga ki okusinga ddala NUP kati agezaako kunafuya babaka abaayitamu sawo bokka tujja kulaba ne mu constituency endala
kati ngomba kawe we mitiana omchala mchala ntwatwa ntwatwa na ye yajiddwa mu parliament ndoza echo simusango simusango nibi nale bipango ya kuvawa wa president Museveni ye abadde koti byonabe koti ya jeto olula olaba akola koti yiye mukusoka nakwa abaka mu bwami bwabwe nabakuba buli wamu nabavunza saja we niyo piba kiriza mateka mpozi na ekirala neno ku ground wansi ba counselors nabo bazenga basibwa mu ngeri mu bendala dalaba NUP yali kansala we wakiso agenza okulayira alayida okuyisa we myezi emeka musajja watu leka tusubire oye nyini yakamala okulayira naye nga musajja alondebwa ebbamulondi kakata abantu baleke endoza namulonda kubanga tebamulabako nendoza buli omu yatiikinga nga ki ambulera kuba tiyaliwo akaseera ako kakati njagala nnyo otangaza omuntu omuntu omuteeka mu kkooti eya wansi ngaye tesobola kujjayo omusango tegenda guwozesa kiri kitya gwe muli oba osunuddemu ng'ate alina okugenda ne mu kkooti endala ng'erina okumwoza ate ngawedde musibe ekyo ekisonga eyo kiraga andika ekyo nakiveeri waggulu wa mwami Museveni nti agezaako kulaga opposition nti alina okutufugisa omukono ogw'ekyuma tutende waliro tukole tutya nga owera ngwenkula ze era byonna ebizi bikolebwa bikolebwako abo baki bamuvuganya nendowoozaago mateeka just kyetaaga kitereezaamu oba ati era kyenkugambye amateeka yagakola yasalawo yayingira dda paalamenti ne judisha yagiyingira dda executive yasalawo nga wasobodde n'akuwa omulimu ate wamaana eddiza ki obuyinza ekyokulabirako minisita wa finance yamuwa ki yamuwa omulimu n'ate watuuka okugaba ssente azitwalira mu bikutiya ekyo tuzze nga tukiraba kigeza buli kimu agenza akozaatya sente zizize tiyajja na ssente era n'obufaananyi tubulaawo obufaananyi ngeri gyali afaanana ali musajja mutono nga musinga n'obune bwe kitongole yakola atya lwaki bano ababe babawozesa bano banakumpanyiza ssente mu bbanka bo bagendera ddala mu kkooti ezikolaki ezisalirawo ddala ebintu ebyo tulina obyegendereza naye ffe nga opposition tukyali banywevu era tukyali bagumu kyetulina okukola kwekkiririzaamu nakukola ki nabutakisuulawo era nga wenagambye luli kale akagundikakifaanyi kibadde nkusigira ekyokusiba emikono nti omuntu bamusumulula naye asobola okukwata omuggo nakola atya abasobola okwerwanakoyanzanyoteyanzikiwakwatwala bye omu ku byennyanja ebinene nga amadde akofiira akekisaidi eno naye kali atononye ku nsonga nagivaako mugenzi nayogera nti kooti zino lwaki ziriwo ezityo n'ekituufu kyo kiri nti mu nsi yonna banakyemalira bonna ebitongole bya gavumenti yandibadde biwa abantu obwenkanya bituuka ekiseera nga tebikyakolera ggwanga bikolera omuntu omukanku ekyokulayako era ekisembayo olowooza singa waliwo demokrasi mu nsi katugeze ku amerika kubanga yina demokrasi enoza asinga mu nsi yonna oyinza okiwulira n'okitebereza nti general court martial ewozesa munnayuganda olwabulijjo atakwatanko na kasaale emuwozesa olw'okwambala bereti eriko people power ate nga teriiko na court of arm nti ya ggwanga yamagye nga terimu addaaka terimu na kintu kyonna kyonna kiraga n'awozesebwa mu general court martial okumala omwaka mulamba yoyo mwana jenbosco serunkuma naye ng'ali mu kkooti y'amagye temuwana budde omwaka mulamba n'abeera ku alimanda ekitalya naye nga tewali musango muvunaana era luvannyuma nyo juzi ne bamuwa bbeyiri awatali musango gwonna tutegeeragana ekyo kye bayita mwami Museveni ne gavumenti zonna ez'oba nakyemalira omwami ono kyasobodde okubeera nga ayogerako musomesa nti kituuka mu maaso amazima bwebagazuula gavaayo anti amazima bagazuula naye olimu oli kiteeberezeemu
Buli muntu alina family. Okubibwa buli ku makya. Okubibwa? Baba kubanga makomera ma safe houses ne baba tokyalinga. N'omala omwaka mulamba tomanyi family we emide n'abaana bo oluvannyuma lw'omwaka omulamba n'agamba nkutadde. Kakati kitegeeza ki ekyo? Ka information katono nnyo. Ka information kano. Naye seconds abiri tugende ku mulamu. Kakati kyemmanyi buli omuntu lw'abanga munyiivu. Ensonga ereeta obunyiivu ebeera ya butali bumativu. Naye ng'obutali bumativu obwo kiri nakyo kiri mu ffe ne bw'aba mwana muto. Nti munne n'amukuba naye aba ayagala omwana ono amukubye ne bw'omukangamu bw'otyo okulaga nti omukubye. Kyenjagala okuyisaawo kansala waffe kulukwezera alaga point ey'obutali mumativu eraga unfairness ate mu b'oluganda bwe tubanga nze ne muganda wange muganda wange alina kyansobezza kati lwaki ate oyagala nange bankube bayinza okumpabula mu ngeri emu oba endala naye gwe oba oyagala kuyisaawo kyakunkuba okusinziira ku point gy'aleeta agiwunzika ng'alaga in fact information gy'aleeta eneewunyisizza nnyo nti bakubwa bakolebwa buli kimu kyonna buli kimu bakikolebwa buli kimu nga ne information emu kyensuubira tagiinaku bukakafu ate nga sina gwakunyumya ssebo mbulina abasibe tubaye bangi omugenzi Kaweesa bwe yafa wawalaba abasiraamu be bakwata bajja ne juzi wano ani asembeyo okuyiwa amasasi wano jeno Katumba abantu be bakwata ne bajja mu kkooti enakawangoledde bali tochad kakati waabanga omuntu ajja mu kkooti ng'awenyera bamukubye bamwokyeza ne paasa ate olwo abadde mu safe house ate tujja kubanga tugiddago omulundi omulala kati eddakika tusigazza nga kkumi katwogere ku nsonga y'abasawo amalwaliro gaffe yes ndowooza ennaku zino eddagala mweriri tandike n'emukulu beeka temuli ddagala era waze oli munyiivu watuteeko omulwadde ate nga twogere ku nsonga y'abasawo ogezeeko magana okwedagala eri obwereza waliwo abavaayo ne bagamba nti abasawo okwekalakaasa kwabwe kwe kuleetera kikyamu kuba omulimu gwabwe balina kujjanjaba abantu ne ssente ze baagala okubongeza mpitirivu okusinziira ku Uganda weyimiridde tandikira mpozi ndoza kiviira ddala ku bbomu ezabaluse ne zitta abantu bannayuganda awo president Museveni n'afunamu ekirowoozo ekyoggula kamera empya ezigenda okutwala obwombi n'obwombi wa ssente baziteekemu alamu nti buli bbomu eyitawo zibeere nga zikola ki nga zikaaba ndoza ebisinga n'agamba kano akasente kanka saving abasawo mu abamanyi wadde omulimu gwemwakola ogw'okubuula bannayuganda okuva mu kirwadde ekya covid kkiriza gaana abasawo abawerako bafiira mu lutalo be baali ba frontliner nsuubira embeera yokka eyinza obbazza engulu kubongeza ku musaala n'okukompensatinga awo bennyininyini famili zaawe abakola ki naye abafiirwa mu 8 nadda ku bukadde 3.25 sente meka ze babbye sente meka zibbiddwa ezikusiddwa zitamibwako na mayitire ffe tumanyi busammambiro ne bagamba sente gundi zaabuliziddwawo ogwo omusango ne gugenda wegutyogutyo so nga ate okusasula omusawo owa gavumenti akeera ku makya n'ateeka ebigere mu bbaafu nga n'omulimu gwakola guyamba ffe nga teguyamba famiry ye yokka ekyokumwongeza omusaala nebwa bukadde 10 omwongeza kati gwetunuulira bamembers ba parliament sente zebasasulwa basaba n'okubongeza era basaba n'emmotoka empya
motoka eziyimiridde. Omusawo wa mugaso nnyo, ekyo naawe okimanyi. Emabegako obadde mulwadde wadde abatula n'abatuuza tebabagamba. Nsuubira tewaddukira wantu walala wonna. Addukira mu ddwaliro era nsuubira kati olwo omuweeza bwatereera. Ekyokwongeza omusaala abasawo tekiregana kubisibwako, tosobola kubirako debate. Apresentation kyetumusaba mu kyo zino bomu ezabatuse tezimuteeka nnyo ku pressure. Kuba abantu afiidde mu COVID bangi okusinga n'abakoze batya n'abafiidde mu ki abafa COVID basinze abafiidde mu ki mu njega ya bomu. Wabanga amanyi akabinja akatega bomu nga wali Ssaabalwanyi, ndoza kati buli statement gyawandiika ku Twitter wansi yali badde nga Ssegirinya ebira Ssaabalwanyi akikwasaganya agenda ateese nabo yateesa n'aba Rodrisesami aba Joseph Kondi omulundi ogusoka ogumusinaguvaako sinaguvaako nkyali kumulama gwe nyininyini ekyaganya abasawo okubongeza sente nsonga yakuleeta ki kamera zirimu ala nozitwala buwunge n'okuzimonitalinga akanfune musomesa nsonga yabasawo nsonga yabasawo Museveni presidenti wa Uganda abadde nga akyogera lunwe nti bannassaayansi beetaaga okutunulibwamu mu ngeri ey'enjawulo. Nabadde nfollowinga statement bwe yabasinkanye gye yakoze yabagambye sente bagenda bongeza sente ensonga zaabwe bagenda zitunulamu era n'alagira bonna bonna abavunaanyizibwa ku nsonga z'abasawo balabe ng'ensonga zaabwe bazitunulamu era mu bajeti egenda okuddako tusuubira ensonga z'abasawo zigenda tunulwamu kuba beba frontier babaddewo mu mbeera yonna mu mbeera ya COVID babaddewo bingi bebakoze kulw'okubeera nti buli munnayuganda abeera mulamu. So kati ensonga eyo ey'abasawo kirungi nnyo pulezidenti waffe omulungi Yoweri Kaguta Museveni ensonga eyo yagisizaawo era abasawo bagenda batula mu nsonga ey'enjawulo. Sebomujulita n'abampuliriza amina teyanzege tuli ku nsonga y'abasawo wano mu ggwanga abali mu kwekalakasa kansoke mpumulemuko katono akomewo ne kansala ate tuwumbewumbe program. Amina nkukulisaayo gwina atukyali ku nsonga y'abasawo wano mu ggwanga Uganda. Kansala Ronald sebo ensonga y'abasawo kakati kyamukisa mubi nti pulezidenti waffe Mwai Museveni ebigambo olumu byayogera ate oluusi bimulema n'okuteeka mu nkola. Tubola nti ffe abamu abali siriyas ekyo kyamutwala kubeera siriyas ye Mwai Museveni. Pulezidenti bw'ojja n'ogamba nti baagala kwongeza emisaala gy'abasomesa aba sciences tukimanyi ffenna bulungi nti product eriva mu sciences be basawo n'ekyannaku era kibi nnyo nti sekita ngeeyo ekwatiridde eggwanga lyaffe lino lyonna kubanga kkiriza gaana kabeeraani kabeereye Mwai Museveni yeetaaga omusawo afune obukadde mpulira baagala kubalinyisa abateeka obukadde butaano kyokka senior six holder oba senior six holder kale ngenzo wala nnyo Lord Chancellor wa KCCA ali wano mu Kampala afuna milioni 9 nenge ekyamaanyi kyabayeetaaga qualification ndowooza bwetaba senior six ajja kubeera senior 4 tutegeeragana nti member of parliament nga qualification yesinga ya senior 6 afuna milioni ziri wa ezitali wansi wa 3 that is salary nga tetubaze emoluments endala zona ezimugenderako kakati awo ndozolaba kyebayita nakyemalira yakugamba ayagala sciences zitinke kyokka ate abazisoma ayagala kuwasasula kitono kubanga bamemba ba parliament eriye ba mugaso nnyo okumukuumira mu buyinza
singa si parliament eno mu 2005 mu 7 yandi badero akitula kuanga bamujira we komo kubisanja ne bajja juzi ne bamujira ke komo ku myaka kitegeza parliament kuye yamanya okusinga abaki abasawo katugendeko ku nsezi tuliranya olabe bovano ngoli wa ne Uganda ngoli consultant consultant abamukugu yes mu kintu kya specialized tugeza magumbo wo mutima ava ali wanafuna ibuka do butan choka Kenya ali mbuka dabiri mbuta chikwe wonyi santi bana Uganda banja abali Kenya na abali England na abali Brazil ngabasawo basomera wano ne qualifying ne bavana ne bagena mawanga amalala okuteka yo services ne bafuna ne sente nyingi otegera ne wachi bakole echo nti bama obudde munyi nga basoma ne bateka mu resources nyingi ne bamaliriza nga bafuna kitono ngekyamazima sente zandi badde ziwabwewa gavumenti yamayi musebene zimalira ku bintu bingi nnyo ebitayina na mugaso kankwa ekyokulabirako mayi musebene aga tewali sente zakwongera basawo sawa zino wabula parliament NRM mbaka we NRM ali mu parliament omu yakamala okulaga president Museveni ti Dr. Museveni yakamala okubba obuwumbi asatu mukamu n'agamba anoonyereza ku ddagala linaawonya covid wano mu Uganda naye ate yavuddeyo n'alaga nti Museveni takwatibwako yoyo mwami Museveni abantu gwe tubagamba gwe tudiringa naye n'olwekyo ki ekiddako tugenda kutuuka ekiseera wano mu ggwanga lyaffe ng'ekyamazima tokyasobola kufuna obujjanjabi n'owanda kyovola baye bwalwala n'ababaka ba palamenti badukira mwagakaani e Kenya ne bw'ogendako mwagakaani e Kenya kusangayo abantu boogera Luganda fi bannayuganda basomera wano ne bavaawo tutegeragana kakati ebyo byonna byonna bubeera mu state eri failed state ensonga lwaki olaba nti ebintu bisobola okutambula bwe bityo tegeraga kankwe ekyokulabirako ekisembayo wano mu Uganda osanga doctor yes nga mulongoosa alongoosa omuntu nga afuna obukadde bubiri tutegeragana omwezi naye nga driver amuvuga mumotoka agame namuzize waka afuna miliyoni mukaaga eyo Uganda ngenda kukulaga nti omusawo omulongoosa wano mu Uganda abalongoosa emitima n'agujja muno n'agute tulinawo batono omugwe manyiko ye Dr. Lulume Baiga yes actually ye yabivaanamu n'adda mu palamenti mpaka wapala ngala wa palamenti esinga nnyo walwobusawo era n'awangula tutegeragana naye wano osanga ngenda kukuwa ekyokulabirako nga executive director bane kuwa KCC kankuwa wa UCC kuwanga kati yakolagana ku programu za fezi nga afuna obukadde atano n'okusoba net salary tutegeragana nenga owa polisi amukuuma afuna emitwalo ana munaana omwezi akumu obukadde atano olaba injustice eyo ne gap eyo yes. Kakati yogede ku nankulu wa KCCA nankulu wa KCCA yaliko wano mu ggwanga nenge motoka gye bamuvugiramu eri waso obukadde lunaana obwa Uganda ng'emotoka gye bavugiramu abakuumi abamukuuma ambasada wa Italy gy'atambuliramu wano nenga ate Italy tuwe obuyambi iyo gavumenti ya mayi museve nowanda kyovola abali mu palamenti balisa supplementary zakugulira ba ministers emotoka empya naye obuwumbi busatu ezo zo sente bazifuna omugwano wange ayogedde ku kamera ezo eza kamera bajja zifuna and security ekuuma security esooka bwe bulamu Uganda ani gw'ogenda okukuuma kankwa ekyokulabirako singa essaawa zino boom ebwatuka kakati Ministry of Defense ejjanjaba abantu abo baba balina kubaddukiza mulago kyokka oddusa omulwadde mulago bomu gwekubye ngaomu emitwalo 8 kandi ze kyendaano za President Museveni kyaliko asooka ku preventinga aleme kutuuka kukisaakuganya kamera zino ze baaleeta zituyambye oku preventinga bomu alatisezo oba bomu ezo oba zikulaga vidiyo ngaewedde tulika kakati kyekituufu
eno bomu yerimu anti bomu yerimu ne wa kamera wena kubira alama wasirikali bajulinga tena bwatuka kati chitufu cheki chitufu cheki no deka sente mu intelligence abasirikali abakungu bamanye obulabo bunajja prior nga tebunaba kubawo kamera zasoka zali zitangira mmundu kakati sawa zinolaba nti wana mungana kati wabira rest assured nti mtu nja kuja fiki nkukube chasi yes kamera ndave na yego wafo zideta kamera nja kunda wa elefu nene video nga kukuba na yego wafo mtoko lachi kakati zirie nsenda la ziko lachi zi ingira mwongo wawa wagalo kolo buchamu ni wama yonto nga jako lechi chamu nga teshina waku wawo chegeza bumu ziti ido kusinge mwongo tutegela gana mkama wangu kakati nsonga yebi ugramu nga maliza ya amanyi nyo na iwano fengaba kulembeza wajia kutokusho zino tuvayo newe tusuvira yes nga tusuvira chi wano mu Uganda tuetagao chetuita Sarah Review Commission Sarah Review Commission akachika ukatekebeo president katunule mu nsenge kayi misara je baji senge kanga techiri feya no mundu no gumu member of parliament wa senior 6 ganaba mu empopula wapanga wapange na dalabe na alimu amazima aga naja mu parliament nafuna obukada ta na maana donasi masina mu mutima aguja na aguteka oyo mutima yasoma magumba gone liguma ne limenyeka na alizao ne liyunga afuna akakadikamu akakadikamu wa senior wa MP na manda ndio anasoma senior 6 tutegera gana akakadikamu atendo katema NSSF sala maliliza maliliza tutegera gana aona nga maliliza kusongeyo bina kumaliza bwenti echo kiretera egwanga lya folk feel abantu abandi badabo mugaso era unakulumuka nkubulire president wa Fona ebo chakulanya yagende ebulayo kusoma ku mateeka mu University ya Harvard ni bamugamba tutawana Uganda waliyo mukugu wa mateeka bamuyita David Lewis Rubongoya yasomera Harvard nafunayo PhD mu Harvard mu mateeka era najja natandika kusomesa wane Kansanga International University of East Africa nebo chakulanya ya musanga nenga yali agala kubuka kugenda wa kati singa David Lewis Rubongo yati aina mutima wa gwanga yali abira mu Harvard na somesayo nenga mu na Uganda lwaki institution za wano abantu abakugu abantu abalina obwonga bewaayo okusoma n'okuteekamu ebintu mu nkola tebavaluingi ni yasobola ko kusendeza government sende si za government sende za za bana Uganda petu zisoroza government za kona zisomesa ya za nyo program mara mkeze tu zikomi yao atamale Henry aliko kamera kula angechifana ichino nchikutoka ko amuzi kwa lahaja mnungi ya mshafi kuranga ene FHIQ media abeda ko subscribing a sharing abeda ngu commenting atabu chimu chitambule bulonjo muka makatunda haku ukumili.